yabadde nga firimu kuziteekateeka tojja kujja tuzikube zonna tuzaaseyase gwe teweeraliikirira emmotoka ezo zonna mpange era zigenda kusasulwa era sente zaazo weeziri nga firimu bwebeera kye banoonya lwe lutalo sinzigu olugenda okwawula abavubuka bave ku nsi yaabwe balekerawo okudimandinga democracy balekerawo okudimandinga gavumenti ogiteeka ku nninga wano abantu bangi abakoze ebintu ebyo one be balokole nebaza omulokole bamuyita pastor Serwadda ennaku zino nebaza sirwa kuba nti ndi mukatoliki nebaza abafaatha ab'enjawulo aboogera ebintu nga bwe biri mu nsi nebaza Sheikh Kiti ndoza ye Kiti engeri gyayogeramu ebintu bye yes tolimu nabyabufuzi n'ebigenda maaso byogerako waliwo ne faatha yoyogedde ku musajja ono gwe baakubye ekyasi yayogedde ku musajja gwe baakubye ekyasi n'agamba abaana be basigadde ludda wa now confusion yali bweti bwe babuzaabuza eggwanga baddira bapasita abamu si bonna eriyo bapasita abalungi saagala oli agambe Muteguso yavumidde bapasita nedda nenga bwe kugamba mu bafaatha eriyo ababi ne bapasita eriyo ababi ne batandika okunnyonnyola nti gwe kwezi omuvubuka omutasomye obutafuna mulimu Katonda yakikola saba nnyo jagufuna tukwatagana obutafuna ddagala lya maama wo ne taata wo abakadde abalumwa Katonda yakikola saba nnyo Katonda ajja kuba ajja batakulula teekayo ekiweebwayo kati buli kintu kyonna gavumenti kye yali badde ekola pasito n'awugula n'agamba Katonda yakikoze saba nnyo Katonda asobole okubanga ne baguzza Katonda ogw'abakulembeze kuba Katonda bino tabiyingiramu kiriyali tabiyingiramu lwaki Katonda awalana Uganda ate Amerika n'atagiwalana kiriyali ekiri ku bukulembeze naye kati pasita agenda n'akyusa obwongo tukwatagana okusingira ddala obw'abakyala n'abavubuka n'abalaga nti ekizibu kiri ku ggwe tegusulwa tosaba nnyo nze tegusulwa nzikiriza mu Katonda ndi musajja mu Katoliki nzikiriza mu Yesu Kristo nate nzikiriza nti nyina okukola era ne Bayibuli egamba ataakole n'okulya ataakole ki era nzikiriza nti omukisa nyina ogufuna ku ngalo zange Mukama nyina okumpa omukisa kati eyo nawo ne bawugulawo abantu kati baddidde firimu eno ey'okubiri eya Pallaso ne Skin babaleese dibeeti y'abavubuka etandika okubiraba bwetyo buli bavubuka babiri basatu Aliyeni bambi oba kano wakabuusa otya bwe wali oyogera nzijukire mabegaawo ng'ova mu kkomera wagamba mbu never estimate the power of fools in large numbers ekyamazima obutemu obwadde bugenda okukolebwako singa wawaddeyo abaana abo ne bakubagana omwana n'afa twandibaddeawo ne tugamba naye Aliyeni olumu oba byaba ayogera abajja si ayogera bwogezi kubanga bw'aba yasobola okwogera akagamba kano yonna gye yakajja ate ng'asobola okuwaayo abaana ku bantu boolabira ddala nti balina ebijambiya naye ssebo ebintu byabeera atugamba olumu biba bitambuliddeko ne ku ye naye saalabyeko ku TV emu emabega saalabayoko ku muntu agamba naye Pallaso ng'okyokoza Aliyeni Skin obalaka ki saalaba kubanga ekyamazima Pallaso buli wabadde ng'akwata omuzindaalo mu maaso nno g'abawagizi ng'agezaako okwonoona Aliyeni Skin mu mbeera yonna esoboka naye saalaba yagezaako okumugamba nti naye Pallaso kyokolanga si kibi omusajja kiki kubanga bw'obeera awo n'ofumitizamu n'ogamba kale Aliyeni bw'abanga mubi naye ate ye Pallaso ye Aliyeni ate yamukola ki awo wonna nno nga tetunnatuuka ku kyabaddewo ekyamazima osobola okulaba nga tewali go ge mazima naye Katonda agenze n'awa Aliyeni ono amaanyi nti n'abawagizi ababayimbi oba abantu abalala ba promoters baalimu okumulwana kati ng'abayimbi banne be batandise okumulwana waliwo kino ekibaddewo mu nkuuka Aliyeni gy'abadde yakayimba ate nga nawo era Pallaso yamusoomooza Aliyeni bwe yajja n'eggaali okweprotectinga obutamuswaza kuba bangi baali bamwewerera omukuba obucupa bwe yabasomoka naye ate munnaye baavaayo balaba kino mbu Aliyeni yatutte eggaali mu nkuuka n'ekyankalanya kati awo enzirya ku bapromota ne Uganda Police yennyini erowooza nti eggaali eno mbi
ene eggaali omuyimbi wabeera ng'alina eggaali bw'etyo oba ng'akyankalanya ebivulu byammwe lwaki mukyamubuukinga bw'abanga ddala teyeetaagisa ekitegeeza omuyimbi oyo aba yeetaagisa jasi nti mwe mumulaba wee mutyo naye abeera w'amaanyi nnyo ndooza n'okusinga bwe mulowooza. Kale byonna obitunulamu olaba nga alien ndooza alwanyisibwa bulwanyisibwa. Alien ono abantu bangi balimbibbwa nga alien bw'alina empisa embi naye nedda abantu jasi baba n'ensonga zaabwe ku alien naye alien yalina eggaali gye tutalabangako nti yiino erina ejjambiya ekoze obulabe ku muntu. Ate alien abantu ebiseera ebisinga bafunamu obugugulano nabo baba be batandika ebintu bino nti gwe omuntu ava out of the blue natandika okwogerera alien skin bubi ngatte akatale k'embantu. Alien n'avaayo n'ayimirira muggwe agezaako okulwana okulaba nti osula brandi ye naye ate munaye abantu ne bavaayo nga balaba nga alien ye mubi. Alien ye muyimbi alina eggaali ng'osobola okumanya nti ono ye gundi ono ye gundi ono ye gundi n'oli ye gundi n'oli ye gundi ng'ebbanga lyonna weobalaba. Wano we bajja okuprotectinga bebekulu mu nkuka buli muntu yayogera n'agamba eggaali ya alien waayi nti mubamanyi nammwe mwennyini mu maaso gammwe naye era sitiru gwe n'otayigira ku ekyo n'ogamba mbu omusajja mubi era omulwane ne ku kyomanyi. Kale Katonda abadde awadde alien skin amaanyi nti kati